ekyokuna twagala nnyo Allah subhanahu wataala. Nnyo bino byonna byolaba byetukolakola bino biva kukubeera nti Allah tetumwagala, ate lwaki tetumwagala? Lwakuba tetunamutegeera. Naye gwe nga wategedde Allah tuyinza kubemwambalira. Naye bwokuba tomanyi oluusi olabanga ataliiyo ne bakugamba tukola kino noma oyagala kukola byaba abakulaba. Era bw'aba muzadde n'akuba ntukola kino owulira olw'okuba yakulaze n'omuntu n'okwogera ayogera ng'akuba ntiotokole kino njaku naye ono atalabikaye otuuka nebotuuka bwoti n'olowooza nti taliiwo naye waali wonna mutegeere ekisookera ddala yeyakutonda era yakulinako obuyinza. Ebyogambi mazi ebintu bino ebina singa Katonda akuyamba n'obifuna mulamu lwe tutambuliramu oba omaze ekisooka amazima truthfulness aswide po abakyala muwandiike aswide po po Allah n'akuwa amazima waluseyeya buseyeya. Ekyokubiri al amana trustworthy obwesigwa obwesigwa o Allah n'akuwa. Ekyokusatu atawaa oba humility oba obuntubulamu. N'ekyokuna asabru patience oba okuvumiikiriza kasita Katonda abikuwa okukebeya okukebeya. Tufube nnyo tubinywereze naye Allah subhanahu